abazaala tewaliwo ddagala tewaliwo kuyamba wadde giravuzi wadde empiso naye tiyagasi zemugulamu ku ssente zaffe abasuubuzi mubasolooza ifirizi omusolo tegulina gye gulaga mutukuba tiyagasi tulinga ababba nyiwe mulaba mwaka akabulabula mumumanya oli ku Mapu Media TV Mapu Media TV
Maria Omonjali. Maria, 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 Mario, Maria Omonjali. Maria Omonjali. Big up, big up, big up. Thanks very much, thanks very much, Maria Omonjali, Omonjali. Omonjali, Maria Wangi. Bobato na wasa wasebu soga. Bobato na fumbirwa fumbirwe busoga. Bana abana bebereramo omukazi bukazi asobola kuwata kati ya gasi nga bakalese nakayira amazzi nakabuukako. Bobato na wasa, I advise you wasebu soga. Bobato na fumbirwa, I advise you fumbirwe busoga. Mukitegedde? Maria Omonjali power bank ajiguze bananga sicha ebya power bank nabagambye biba tebyabadde bya kusonda nakivudde ko da. Maria Omonjali power bank ajiguze da wena afunda gap yonanga afunye wengi funa jendi nga njigula. Thank you very much omuchiga eyasalawo Maria.